majority of us are using our Luganda, but we have non-Luganda speakers primarily and our kids. So let me do the switch because I know my boss is going to most likely communicate to you in Luganda, so allow me to use English. Thank you very much, my brother, for having us here today. Thank you for the important work that you do. Very, very important work. This is a very large geographical area, just to explain to our kids. Back home, our heritage is the Buganda Kingdom. The kingdom has a huge swath of territory in Uganda, divided into administrative units called Amasaza. Here, the equivalent is a county. When you hear county, probably most of you know which county you live in. That's the equivalent. But because we find ourselves also living outside Uganda, our king made a decision to extend his administrative units to where we live here in the diaspora. So our region here is called Midwest America. Midwest America, it is comprised of 7 states. Illinois, my hometown. Minnesota here, our host today. Indiana, Michigan, Ohio, Missouri, and Iowa. Okay, I think I got them all. I didn't remember anything out. So you can see, obviously, it's a very huge geographical territory. So that's why we have a structure under the organization that brings us together, which is called Gwanga Muje Midwest. He happens to be the chairperson. He's in charge of this whole geographical region. In each state, what we call a Gombola, we have a leader and a structure. We are very, very, very happy to say that this is the first time that this structure has been extended down to a committee, a whole committee, leading the geographical region, and it only happens to be Mchawa Mtyaba, who has implemented that for the first time. Thank you very much for continuing to do the hard work and for being innovative. I don't want to take too much of your time. I will let my boss speak to you, but thank you for following. I'm already there, as has been said. I want to thank the leadership, very important. Whenever we go, last year, many of you may have seen some advertisements. We were in Michigan. We had an event there for something to do with the Kabaka Foundation, which we will explain another day. Today, let me focus on what we do in the administrative structure, which is the kingdom in Lingo, the administrative unit, and how it extends to the diaspora. But when we went to Michigan last year, we were very happy to have received the leader here of the Ugandan community here in Minnesota, Mr. Elvis Barikalaba. He came and engaged with us. And it is such a delight for us to know that you are continuing to support what we are doing in Teka ya Uganda or diaspora. Thank you for the sponsorship of Kuvunjirira. When you put in your resources and efforts, your networks, to help deliver a kit to supplement what we also were able to source through other means. So thank you very much for doing that. We appreciate it. And for coming to that, to engage outside of here in Michigan. So thank you for that. And I use the opportunity again to thank our brothers and sisters in Michigan, the other geographical unit. They planned and ran yesterday. So I think I shared some pictures, some of you may have seen them. They did theirs yesterday, so I just use the opportunity to thank the leader there, Mr. Moses Rukwago, for having put that on. So this is growing. But as I go down to sit, I have to mention that it is Minnesota that started this for the first time. I remember in a very cold, frigid day. I recognized some faces that were part of that day. Thank you so much. That sparked what we are looking at today. This has doubled this time. So it's beautiful. Thank you very much. Twengaite, thank you very much, Mr. Okandwa, and Tony.
Is he still here? Yes. Thank you for joining us here today. It so happens that we are going to be in Boston. So we would have loved to be here as you celebrate your Silver Jubilee. But unfortunately, we had a clash and we're going to be out in Boston. But we wish you very well. We thank you very much for engaging with us and promoting the run. Mr. Lukandwa informed me the other day that this run will be promoted on all social media handles for Twigate International. Thank you very much for all that support, and we wish you the very best going forward. And we hope to continue interlinking, like you said, Twigate, Tuverewimu, Uganda Wimu. You know, we all, after all, brothers and sisters. Also Gandwidi. Akati sijja kumala biseera bingi kampite omumyuka omukulembeze gwadde oyimumuyita ntankuwe ekijekyo sibuzani amuyita sibungate oli. Oh my God. Okay. See, I went into the English and I forgot. Sebo banange katika njogera Uganda mangu nnyo. Bwe mukulu saza akulitwala ekigere kyaggwanga mu Midwest kyebadde njogerako mu Lunyanyimbe Yohana Seka Sebo webale nnyo olw'obuweereza bwo obukulembeze bwo Charles Gombola ne webale nnyo okutukyasa n'enteekateeka yonna n'akakiiko ko akanitwala omukisa guno okubanjulira ate mukama wange omubaka wa Kabaka mu ssaza lino Midwest Oweekitiibwa Abdulaziz Wasswa Damulira ayogereko gye muli. Bannange nsanyuse okubalaba Ssaabasajja abatumidde nsanyuse nnyo okubeera e Minnesota okwegatta ku kudduka kw'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ng'aweza emyaka 7 beddu. Okudduka kuno kuwagirwa abantu bangi era senga ogugolinga wonna n'ogamba nti list of the largest running events mu Africa balondamu emu yokka is a Kabaka's birthday run. Mu rankings ezafuluma mu 1920 olw'okuba olwo lwasembayo covid amalabyonone ffe twaddirira London Marathon, the big number of people who are running. So today, that number will be added on the people of Minnesota, because as we were running, Mwami Tuchikulu abadde recording eyo tugiweerezaayo okulaga abantu abadduse, n'olwekyo tubeebaza nnyo nnyini for turning up to this run. Twagala okwebazaamu akensuso bannaffe abasoga bannange mwebale nnyo to join us in this. It erases ebintu ebirala bye muwulira nti tetukolagana n'abantu. That's not true. You're welcome. And nga omumyuka bwagambye twalibadde nammwe wano singa commitments tezakurashinga, abamu tujja kuba Boston neera wano tujja kulekawo omubaka to attend the Basoga convention. Njagala okwebaza ennyo kujja kuba kwebaza kubanga ebisinga bannange babinnyonnyodde. You know how big now this area is. For the young ones, I'm His Majesty's representative to this area. His Majesty, the King of Uganda, Ronald Muwenda Mutebi II. Long live the King. Awangale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Era gavumenti ya Ssaabasajja yabaweereza obubaka bwonna bategeezezza nti mugenda kudduka buwanvuko, naye njagala mbubasomere. Obwakabaka bwa Buganda mbalamusizza nnyo abaddusi mwenna abavudde mu bitundu ebyenjawulo okujja okwetaba mu misinde egikulemberwa amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka 7 mu ssaza Midwest America, nga ku mulundi guno mukuŋŋaanidde mu ggombolola Minnesota. Mulaba kakati olukyabadde abannyonnyola tifeeri tugayita magombolola, but over here of course it is a state.
nga minisita w'ensonga za Buganda ebweru ndi musanyufu okulaba nga abantu ba Ssaabasajja Kabaka benyigira mu nteekateeka ez'emisinde wamu n'omulamu ogugamba nti abasajja mube basaale mu kulwanyisa Mukenenya tutaase omwana w'obuwala. So that's the theme this time against in the fight against AIDS. The emphasis is put on you men, on us men, nti senga ffe tuba abasaale. In other words, we lead the way in the fight against AIDS so we can save our daughters, our sisters and our wives. Ntwala mukisa kuno okukulisa Ssaabasajja Kabaka okutuuka ku mazaalibwa ag'omwaka guno ng'aweza emyaka 7. Omukama yeebale. Okudduka kwa leero omwaka guno gwa 2025 kwa mukisa okujjudde essanyu wamu n'okwagala. Twebaza nnyo beeno okugumiriza n'okwagala okwenjawulo kwalina okulaba nti abantu ba Buganda babeera balamu. Mu kujaguza emyaka 7 egya Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II waliwo bingi ebikoleddwa okubadde okugulawo ekizimbe ekyaggulwamu Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ku ssomero lya St. Peters e Bombo, okukuma ebyoto ku mbuga z'amasaza n'ebintu ebirala bingi. Mu ngeri y'emu naffe tubadde n'okudduka emisinde gy'amazaalibwa ku mulamwa abasajja mube basaale, tumaze okukinnyonnyola. Okudduka emisinde gino n'okukuza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka kutuuse mu biseera nga waliwo ensonga ez'enkizo endala okuli na zino wammanga. Kutusanze tweteekerateekera olukuŋŋaana lwa Bibina, olukuŋŋaana olugatta Abaganda wano mu North America olunaabaawo wakati wa May 23 na 25. Tubasaba okujjumbira okulwetabamu. Lusanze Obuganda obuli ebunaayira nga butebuse abasakeeterezi abaali bakuvudde omugano okutufeebya kyokka nga bayitamu kwefuula bannaffe, era waliwo bangi abaali batwaliddwa mu buwambe. Kaweefube w'okuzibula Obuganda amaaso ku nsonga eno yatandikira mu ssaza lino mu lukuŋŋaana lwa Bibinaka olwa 2021 lwe lukuŋŋaana olwatuula e Chicago Winoono kwe yalinga kalabalaba waalwo bweyalula abantu be ku bantu abeefuula abaagala ennyo Kabaka ne Buganda okusinga abalala. Nnyinimu yatulabula nti tusaana okubeegenderera kuba abo balabe. Kyandinafuyiza nnyo essaza Kabaka gye yayisa obubaka ng'ekyaliyo abakyabuubisa abantu. Nga sinnaba kusimbula misinde gino, njagala okwebaza abateesiteesi b'omwaka guno wano mu ssaza ababakwatiddeko bonna nammwe mwenna abaguze emijoozi okusobola okudduka temujjangu. Again, I must emphasize this. Twebaza nnyo kubanga emijoozi egyo gye mugula gye mwambadde, the proceeds sente zivaamu zigenda kulwanyisa AIDS. Tukyalina omukisa nti emmenge eri accountability. Sente zonna nga bwe bazifuna bakola kye bayita entebya oba accountability, oba omwaka gugwaako bakola kye bayita okuwoza olutabaalo, ne balaga sente zonna nga bwe zibadde zikuŋŋaanyizibwa era zikola mulimu ki. Tukyalina okwebaza ku ekyo kubanga ebintu bingi nnyo bye tukola mu nsi naddala ezikyakula teri ya accountability, naye bajja kulaga. N'olwekyo twebaza nnyo mwenna bannaffe abasoga tuzze ne bannaffe mwami Odoyo Baaluwa ne tubeerawo ne mwami bonna amannya gaabwe si tegavuga ng'Amaganda naye Baganda. Tubeebaza nnyo okutwegattako mu mirimu gino kubanga bwe tulwanyisa AIDS talonda muntu ono Muganda ate era nga bwe tusosola nti because you are not a Muganda tetugenda kukuyamba. Amalwaliro na zino health camps Ssaabasajja zakola, everyone is welcome, very welcome. Mukadde kano nga mpita eri omubaka Ddamulira, omubaka wa Kabaka Musaza, nsimbula emisinde gino nga tujaguza amazaalibwa ga Beene awangaale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ono bwevuga bwebwaka bannange ebivudde embuga, naye tuddamu okubeebaza ennyo okujja, tuddamu okwebaza nnyo n'okusiima omwami w'essaza. Era kwekyo ky'okusiima ofiisi y'omubaka wa Ssaabasajja yalonzeewo nti eraga okusiima kuno ng'ekwasa omukulembeze w'essaza lino omwami Kisekka
certificate ate era mu ngeri yemu ekwase omukyala omukulembeze w'eggombola lino omukyala Winnie Mutyaba certificate eziraga okusiima olw'emirimu gye kwe mwewaayo nnyo okutegeka ebintu bino si kyangu muteekamu time muteekamu n'essente muteekamu effort muteekamu obudde bwammwe bwonna abaali badde bikola ebirala naye twebaza nnyo bwe mutusembeza ne mufuna ekifo ekirungi ne mutufuna ebyokulya ne tufuna n'okusinkana bannaffe mwenna kirungi nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala okwange kujja kuba kwebaza kakati nga bwe mbanyonyodde nti mu nkola ey'obwakabaka tekuŋŋaanya musolo naye mu bintu bino bye mugula mwe muva ssente eziddukanya emirimu gy'obwakabaka kati nga t-shirts ezimuka waliwo enkola gye bayita ey'oluwalo era naali basabye nti abali wano bwe bamusobola mugule ku certificate sale certificate ezo zifaanana ziti zetutunda eno ya $10,000 ze ndowooza 28,329 something like that esente ezo zigenda emengo ne zikola emirimu naye eno certificate eri golden yo tugiwa okusiima abakozi emirimu egy'enjawulo era gye tugenda okuba mukyala Winnie Mutyaba ne mwami John Kiseka nga tubebaza emirimu gye mukoze temujjangu okwo mwenyigire mu bintu bino naddala it's so good that you bring your children ne balaba nti we came from somewhere we have a background rich in culture and rich in family values and all that so we want you to encourage your children to join in this and mukubiriza bannange abaganda mwena abali wano yadde abali ekikaga abasobola mubeerewo ku convention y'abannaffe ababasoga twegaite convention era naye eriwo that weekend not so era naye eriyo weekend 23rd to 26th May this year 23 omwezi gwa muzigo okutuusa nga 26 kati banaye munzikirize tulaga okusiima kwaffe eri omwami kansooke n'ow'eggombolola owessaza y'abasembayo nyabo olw'emirimu gy'okola mu linnya lya Ssaabasajja mukwasa certificate eno esiima ebyo by'okolera Obuganda n'abantu ba Ssaabasajja sobo omwami Kiseka mu linnya lya Ssaabasajja nkukwasa certificate eno esiima emirimu n'obuweereza bw'okolera abantu ba Ssaabasajja ne mikwano gyaffe ne baliraanwa abafu bonna be tubeera nabo mu ssaza lino bannaye siyinza kukola again kubeebaza thank you so much and if you want a certificate I have these certificates like I said this first one is only for 30 there's one for 50 there's one for 40 take one and you can put it in your living room, frame it, do anything with it. Once again, thank you so much. Awangare Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, long live the king. Kale, bwebityo kituwe kyagenze gitwabadde Minnesota bannaffe mwe bali nnyo ddala once again okutwaniza n'enteekateeka eyo. Kakati bwe nabadde njogera aliya wali muwulidde nalabye nga bwe naagattagatta tujja okulwawo naye njogadde nkozesa akakisa kano okwongerako ku Kyakabaka Foundation kubanga ebibuuzo byeyongera okujja abantu baagala okunnyonnyoka enjawulo eri wakati awo. Kabaka Foundation kye kitongole kya Ssaabasajja Kabaka ye ng'omuntu aina government ekulemberwa Katikkiro n'amasaza ab'amasaza ab'amagombolola n'okkirira paka ku kyalo omuluka n'ababaka abali ebweru wa Uganda abamukiikirira mu masaza agabo muwulidde bwe tunnyonnyola naye ye ng'omuntu ate
ayina ekitongole kiki kye yatondawo ekyobwannakyewa mwakolera ebibye nga omuntu okwawukana ku ziri enteekateeka n'emirimu egiddukanyizibwa gavumenti ye naye ye ng'omuntu kyekitongole ekyo Kabaka Foundation kiina board of trustees ye chairman board of trustees ate kiina ne boards eziri ebweru wa Uganda ng'emu ku zo ye branch oba ettabi eriri wano mu Midwest America eyitibwa Kabaka Foundation Midwest. Mujjukira nti twabayita nga tulaga ba board members abaatuuzibwa ku board eyo abapya. Twali e Michigan twabikolera wamu era ne tukola n'ekijjulo kye twayita Royal Dinner. Kati e Michigan e Minnesota wano we twabadde waliwo board member atuula ku board eyo ey'ettabi lino erya Midwest. Omwami oyo ye mwami Mutyaba. Mukyala we Winnie Mutyaba aweerezanga ow'eggombolola ate ye mwami Mutyaba aweereza ku board of directors eya Kabaka Foundation ettabi erya wano mu Midwest America. Kale njagadde nkomewo wano nkosakasakano nambulule bwe ntyo abantu baffe bafuna okunyonyoka byawukana bitya. Ffenna tuweereza Kabaka naye mu ngeri y'enjawulo. Waliwo administration ate ne wabeerawo ne foundation eyiye eyonga omuntu kibiina kya bannakyewa era nabo bwe munaalaba nga tubatuukirira kubanga ayina ebigendererwa byagala okutuukiriza mu foundation yeeyo nga okulaba nga ayamba ku baana abatalina mwasirizi abali mu migotteko. Kale era mujja kweyongera okulaba nga mwami Mutyaba abaliyo n'abalala ba board member bali okumpi tuli 10 balamba waayo wano mu Illinois wendi waliwo abawerako Indiana Michigan kale gist yo nja kugimenya oluvannyuma naye kati kaneme kugenda wala kankomaawo jagadde ngattekako musibe bulungi.